Abasiraamu bakunganidde ku kitebe kya Uganda Muslim Supreme Council kusaalira omubiri gw'omugenzi Sheikh Ssessimba eyali omuteesiteesi omukulu e Kampala Mukadde. Sheikh Ssessimba ow'emyaka 80 afiiridde mu ddwaliro e Mulago gye yaddusiddwa okujjanjabibwa sukaali ne pressure ku ssaawa 4:00. Omubiri gwa Sheikh Ssessimba guleeteddwa ne guyingizibwa muzikiti ne guteekebwa mu kifo w'abadde asaalira. Abantu ab'enjawulo omugenzi bamwogeddeko ng'omuntu abadde alina omugongo era abadde akkiririza mu kitebe ky'obusiraamu. Baakwata ebbaluwa ne bagitwalira pulezidenti babasabe batuukirire Gaddafi. Gaddafi ajja azimba omusikiti guno. Eky'omukisa omungi mufti wa Uganda yateekako omukono, Sheikh Ssessimba n'ateekako omukono ne babaali. His Eminence mufti ne basituka ne bagenda ne basisinkana Gaddafi. Waafiiridde ng'ali ku kakiiko akawika amagezi ak'okuntika ak'obusiraamu akakulemberwa Sheikh Obed Kamulegeya. Sheikh Isma Ssessimba nga yayogedde ku lwa famire yeebazizza ekitebe ky'obusiraamu olw'okwagala kitaabwe naye n'abasaba babaagale kubanga baba balekedde. Ssebo Deputy Mufti, nsaba Uganda Muslim Council nga bwezizenga kitanga atambula nga tambula namu temutwerabira. Omumyuka wa Mufti Sheikh Ali Waiswa nga yakiikiridde Mufti Sheikh Shaban Ramadhan Mubajja ali ebweru w'eggwanga asabye abasiraamu okubeera abeesimbu era okubeera ku mazima bulijjo. Sheikh Ssessimba kubeerera abadde nga bw'akoleza oba tugambe nti alina muko w'awabye ng'ali fereka religious bannange katono nnyo muffe amanya nti asobezaamu nadda n'agamba nsobezza. Asabye abasiraamu okutakabanira okwegatta ng'omugenzi bw'abadde ayagala kibeere. Nga kuviiriddeko abantu bonna okubeera n'endowooza y'okwawukana yawukana mu busiraamu ate nga mu butuufu tukikoze mu butuufu kiba kirungi nnyo okudda eri omulamwa. Mu makaage Nakasoga Kalisizo omulambo gutuusiddwayo ku ssaawa 9 wakati mu miranga. Waliwo muwala wazirise n'addusibwa mu ddwaliro okujjanjabibwa. Okuziika kwetabiddwako bannabyabufuzi okuli ne minisita owa microfinance Haji Haruna Kyayune Kasolo, ababaka ba paalamenti okuli Rose Fortunate Nantongo ne John Paul Mpalanyi, ab'ekyotera okwosaako ssentebe Patrick Kintu Kisekulo n'abakungu abalala bangi abatenderezza Sheikh Ssessimba olw'ettoffaali lyalese mu ggwanga. Nasobera mu Nakasoga kuva mu 1994 mpaka 1997 naye nga Sheikh Ssessimba ogisomera oliyimiridde ku ye nga yalisakira abaddu omukubasiraamu batuweesa ekitiibwa mu ggwanga agala ffe ng'abakyotera kusaba Allah amuwe jana omumyuka wa Mufti Sheikh Ali Waiswa asabye abaana okusigala obumu n'obutagezaako okulwanira bya bugagga bya kitaabwe. Bakuutira okusigala nga muli bumu ate musigale nga bakadde bammwe bonna mubatwala nga kikimu. Omu ku bamulekwa Isma Ssessimba ayogedde ku bulwadde obwatute kitaabwe mu kaseera katono nnyo. Seeka bamukwamwe mwala ali ekyuma ekikebera omuntu yenna nga bamuyingizaamu nga talina bulwadde. Ne bakebera ensigo nga seeka mulamu. Ne bakebera omutima nga seeka mulamu. Ne batugamba alinamu olusujjasujja katutwala omusaayi. Oluvannyuma ku ssaawa 10 Sheikh Rajab Kakoza akulembeddemu okusaalira Sheikh Ssessimba n'agalamizibwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Joseph Ssettimba ne mulyowa John Bosco be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.